Abasosorodooti babiri ab'ekibiina kya Mwoyo gwa Ggwanga bakubye ebiragaano omuli okubeera mu bwavu n'okweresa amasanyu g'ensenda agawooma nga basabiddwa okunywerera ku kye bayengeddemu n'okwewala emize egiyinza okubatwala mu kukemebwa. Mubeere abasumba abalungi abaagala endiga za Katonda abazivaako abazirumirwa nga muli basosorodooti, muli basomesa, muli basumba. Ebiragaano bikubidde ku kkanisa ya Our Lady Help the Sick e Mulago ng'emmisa ekulembeddwamu omusumba w'essaza lya Kasana Luweero era akuumye entebe y'obwassaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala, BP Ssemwogerere. Olunaku luno ekkanisa era lwekozezza amazaalibwa gaayo oba amajja ga Mwoyo Mutuukirivu mu batume. Mu mmisa eno abadyankoni babiri baweereddwa Abasosorodooti okuli Aloziya Ssentongo Tamale ow'ekigo kye Ndakulabye ne Victor Byalugaba ow'ekigo kye Mulago nga bano obudyankoni baafunira Nairobi ssaako ne bannaabwe babiri okuli Innocent Abenawe Tumwekwase ne Anthony Ahebo Mara ow'ekigo kya Egola Kihani mu ssaza ly'e Mbarara wabula ngo yafiira mu kabenje nga nnaku z'omwezi 18 omwezi ogw'12 omwaka oguwedde bwe yali addayo ewaabwe ng'ava e Nairobi. Omusumba Ssemwogerere yasabye Abasosorodooti okwewala emize gyonna omuli obwenzi, obuggya, ettemiro n'ebirala n'enyamirira bannakibuga nabo okubeera n'amasabo. Nawanirwa e Mulago baliraama bayinza okuba bagalina mu bitanda byabwe wansi, abalala nga bazze nabo wano mu biwato. Bannakubye ebirayiro okuli eky'obwavu, obuwulize n'obutawasa nga bano baakubinyweramu okutuusa okufa. Njagala Katonda nga ye muyambi wange. Abagole bawereddwa amabaluwa okuva eri omusumba ate akulira ekibiina kya Mwoyo Mutuukirivu mu Uganda, Father John Bosco Kamoga, abakwasizza amabaluwa n'abasindika bagende batandika obuweereza. N'abakrisitu Kezia St. Charles Lwanga e Mutundu beetaye mu misa y'okuza olunaku lw'amajja ga Mwoyo Mutuukirivu ng'ekulembeddwamu Reverend Father Thaddeus Mubiru nga yambibwako abaweereza abalala. Batambulidde ku mulamwa gw'okunyweza okukkiriza nga bwe kirabikira mu Mwoyo Mutuukirivu era nkwetayeko abakulembeze ab'enjawulo muli omubaka wa Lubaga South Aloziyas Mukasa asomye essomo erisooka. Mu Yerusaalemi mwalimu Abayudaaya abavudde mawanga gonna agaali wansi w'eggulu. Omubaka we Father Kyekulidde alambuludde ku mitondo 7 Mwoyo Mutuukirivu byagaba bw'atunaalaga okutya olw'abantu abeegeraageranya ku Mwoyo Mutuukirivu. Akuutidde abakristo okwewala ebyobufuzi ebyawulayawula mu bantu neyeebaza Mukama olw'okusobesa ababaka abajja omuli owa Lubaga South Mukasa olw'okufundikira enteekateeka y'okulayira era n'abayozaayoza. Amwebazizza olw'akaweefube gw'akoze okulaakulanya ekereziya eno omuli okuddaabiriza w'olutaali. Bafadha yebatula n'abaweereza era omulimu bannaye mukulaba gwakoleddwa. Omubaka Mukasa loopedde Father Kyakulidde embeera y'okutulugunyira eri mu bantu ng'ayogedde ne ku muwala Nagawa Christine agenda maaso n'okujjanjabibwa mu ddwaliro e Lubaga. Ng'ekikanga bakye twafunye wano e Mutundwe oli n'ayokya omukozi gw'abadde akozesa house girl oba housemaid n'amwokya petro. Taddewo ennamba mu kitundu ekyo abantu kwe balina okuyita singa baba batulugunyiziddwa okusobola okulaba nga bayambibwa okufuna obwenkanya. Ennamba eri 07 07 34 44 njakujja butereevu.